Akabenje kano kugudde ku nkulungo ya mailo biri mu kibuga Jinja akabadde okusaba musanvu ez'emisananga birabidde kubategeeza ng'emmotoka eno bw'evudde e Kamuli bw'etuneremera omugoba waayo n'esaabala abalamazzi. Monika Bageya omu ku balamazzi abasimatuse asangiddwa mu ddwaliro era ng'anyumiza byonna ebibaddewo. Wabaddewo mmotoka ebadde epaakinze awo ng'abamu bayisaawo ebati mambaliko emmotoka ng'ekitipa kigweri n'ekitandika okutugumula awo tubadde awo n'abamu babadde mabega wano tuguddewo bana omu emusaze ekigere omukyabisa yabise kuno kwonna ate neegenda neekwata omusajja abadde mabega naye nemusuula wansi. Kipa bw'evuirira eno eki yatuyingira mukati wetuweine nga ekubyemu naife ekigere twagaba twena. Wamubona ng'aluzinga ng'atomera aye ababiri benekakasa nga bakosaibwa omusaada n'omukazi. Abakoseddwa batwaliddwa mu ddwaliro eJinja ng'omusasi waffe abasanze bali mbulumi nga basobodde okwogera batubuulidde nti bavudde musumba w'e Busoga mu tawuni kansa y'e Busoga mu disitulikiti y'e Bugiri. Twagaine kwibiri tubaye tulikwiga tulibwa kumbali kuti etuyingirira mu buyingire matoka yabikaba. Abadde boolekera ku lutiko eJinja okwegatta ku bannaabwe abajja Namugongo. Lwemotoka ekika kya Isuzu Forward UBE 168 gye oluvanyuma lw'okutomera abalamazzi bano agezezaako okudduka era we twogerera kati ali mu mikono gyaffe ku CPS Jinja. Ebibiriddewo ng'omumyuka asooka owasaba minisita Rebecca Yatwala Kadaga alambudde amfitheatre ezimbiddwa ku kigwa ky'abajulizi bakulisitaayo e Namugongo ng'ebula ennaku mukaaga zokka okulamaga kw'omwaka guno kubeerewo. Omulabirizi Samuel Bogeregesa nga essente olukiiko luteesiteesi amulambuzizza. Kiba tetwe marketing akimala ffe abasajja mbikala naye nga saidi ero olaba noga ti bannange kiringa oli omwana omukulu ffe tuli omwana omuto naye nga ate tuli bangi. So tugamba ku luno katukole ekyenjawulo kyova olaba omuliro mungi naye nga it will be commission. Era byonna tubeetekeddeyo commissioninga kuba kiri kisimbe kipya. Abalamazzi okuva kumpi mu bulabirizi bwonna obulabirizi buno buli 10 batambula tukwatagana nabo ku masimu mikutu egy'enjawulo. Bavudde eno beetaye ku mukolo gw'okuza olunaku lw'abaana nga bajjukira abajuliza abato abatibwa. It is important for us as children and we know this is a legacy that the church is building so that the children can come, the youth will be here tomorrow to be part of this big event. Imane Wabalukusani William Mutyaba ibakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.